Kale, tuli wa Kojja. Wano abamu mulabika mujjukira woko. Kabanga kayise nga tetujja saidi eno. Wano waliwo wanvumuko. Bwe tuba nga tunajja eno, tutakuba tuyina effuta erimala. Kusibayo lunaku lwonna kufuna byakulya ndi so on solo okujja okukyalira ku Kojja. Kojja gwe tuli naye, tuzze nga tukola naye emboozi ez'enjawulo. Ne mwebale nnyo mwebale ddala tujja tumukwasaganyizaako ku bimabega. Ate n'abaako we yatuuka. Mwebale nnyo mutuyambye kulaba nga tuzza essuubi ly'omuntu Munnayuganda munnaffe. Twasanga Kojja nga yiikyayi ng'ayagala kujja mu bulamu bw'ensi eno. Kansala n'atuleeta ne tuba nga twogerakoko ne Kojja. Then ate obulamu ne butambula ne buddamu. Nyongera okujjukiza nti tukola airport pickups. Ntera nnyo bagamba nti bw'otambula naffe obanga donating indirectly. Reason being tulina amafuta ge tufissa agatuyamba kato okutambula tubeere nga tutuuka ku bannaffe. Tubakolera emboozi nga zino bwe ziti, especially abantu abali mu mbeera ey'obwetaavu, embeera ey'ekyayi abagole okuddamu essuubi. Nga sinagenda nnyo mu maaso era nnyongera okujjukiza nti wonna w'oli toggwamu ssuubi nga olina gw'osobola okubuulira ku buzibu obukunyiga. Kitegedde bulungi nnyo. Tulina bannannyinaffe ababeera mu kiyumba oba mu biyumba, abantu abagenda mu byalo, abamu baabasiba bali mu makomera, abamu talina kiddako. Osanga osobola okunnyumizaako ne tomanya oyinza obayo omuntu ayinza okukuyambako oba nenkuwa ku magezi oba abatuwuliza ne batuwa ku magezi. In fact n'oba oyina bikunyiga nga biri mu mbeera ya laavu ya mukwano, osobola okunnyumizaako tusharinga emboozi eno. Tukikola mu ngeri ya mirundi ebiri. Osobola okunnyumiza ne tukikola nga tulaze feesi yo nga twogera n'amannya go. Oba obutayogera obutalaga feesi yo ne tukozesa audio kubira essimu n'onyumya ng'abantu bwe bawuliriza n'amannya go ne tugasigaza. N'ofuna tokuba ng'otoolokoka mu mutima. Abali mu biyumba nakolanga nnyo emboozi nammwe osinziira gy'oli n'onyumiza emboozi. Naye oba oli mu mbeera nnungi tunyumize ku mboozi. Ogamenze wendi obulamu butambula bulungi. Mama njagala banjagala contract eweddeko nyagala na kwongezayo emyaka mirala. Nze olw'okulaba nga nyamba omwana wange nyamba famire yange n'ebiddako. Tulina Kojja wano we tuli. Kojja airport pickups enamba y'essimu eri 0706-794729. Bigenda bitya te saidi eno badde tunyonyola kuwaka. Tuwana waka? Kale mulima sula mu nsomu n'omwana wa mukulu wange. Tuwate kinyuma kyo. Okay. Basiriwo mama wange bavudde ogenda okunywa ku kyokulya. Tuna byakulaakula yusa gisokola sokola kati nizamuza bibundi bigoye omwo. Ejja kugwako n'ojja kugwa enkuba kati ng'ovu. Ninga ye otantivu ye ti singa mba nvuddewo abira sa mu kifo kino ye nga ye. Okay. Kati songa ekyokola nga tulina kuba testinga tukyusaamuko. Abajja tugobere kuva emabega Kojja twazimba ennyumba ya Kojja twagitandikako neva mu nsingi ne tuka makati kati awo ne tulemera awo. Olw'ensonga y'embeera y'ebyensimbi nti yakalubamu kitegedde. Ne tugenda kuva wano twagere tutuukeko wano Kojja waali. Tubaddiza akatambi emabega so tugenda kuva wano tugende ewali ennyumba ya Kojja weyi tubeere nga tubalaga ennyumba we yakoma oba we yawagamira mu musingi awo wakatikati si bwe kiri Kojja. Emboozi yawo nakoye tugimanyi bulungi nnyo ne bino nga ebiri tulabye waka nga ewafaanana kikyo oyinza otugamba amazzi gayingira maanyi embeera si ya mulembe mukukali wano muyitirivu Amazzi gava waggulu ku nyumba si nkomerera mabaati basulako matuuzi. Batuuzaako matuuzi amabaati. So amazzi getaga tegatambula bulungi ate amabaati galimu ebituli ganyingira buyingizi mu nnyumba. So munda ne bitoba kati enkuba singa etonnyanga kiro nga mw'oli ki ekidiriro oba okola otya? Saawa nga 8:09 abantu tebakyayita. Basezi be bali ewuwe. Kati awo. Tinna fuba okulaba nga nnakwagannamu ku ttala mu nnyumba kibiriiti mw'ekiri. Oluba okutandika bw'eti nkola eza ttaala nga ntuula nga nunja nyinza okujja nga ntudde ng'obudde bukyeba bwagadde kuba bwe tumuzagana kukya naye gw'oyinza okugaana nti nze nkoyo by'okukeesa obudde kale biveemu naye nga oba nga osobola okugumira budde bumala bukye ng'obudde nga bukya ati ng'obala njuba nti oyanike kuwa bweru ng'oyanika ku bikunta. Abalwe tebaloza nti Kojja alabika atansofuka kubulira ennaku zino. Kiyinza kubulamu kyogerera. Nga kokufuisa si niwakubadde. Niwadde nga bulwadde nti bulwadde obunuma nti obasigala bubamu n'endwadde y'enkali. Ayinedda. Wadde okuluma nga bakola butya? Ntwenzu gatya? Nga ejjaji mubadde. Oba anamu n'enzuku. Anga n'obulwadde bw'enkali.
Eh, wewe akafuka ku bulili. Necho nedda. Ye nyumba yetunya butonyi nkuba. Eh. Yale otwa kwasa nomazi ntiyo obuyo gulu ku nyumba ekikopo. Ero ero nzo kufuna obujuri zingatia. Mm. Kitina jada ga kituwa. Omuswachi gugo guli gwenengera saidi eri. Gulangu asika za ogwo ndu madengo nkozesa. Gukozesa uno kusenya. Eh, yegwede kugwede ku mpagala. Gwego. Nadaga isenya. Biliba. Watu wakugulira luliye mabega omuswachi ndagala lyamanyi. Ah, eyo byo. Tuna mune mesa wanange linga kitega. Eh? Yakole etia. Yakole etia mese. Nakuzini kutadde, nangu kutadde wale mitu yetu. Eh? Kwa gula wakutubwa wana limbo mudu. Akasenya. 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 Yunga patati wa mune degala. Eh? Nibu wendo kusha kwa machanga. Nye mese vi. Nye mese vi lide. Siyabi. Siyabi. Mese siyabi. Kwa sala kutu wana wevi lide. Eh? Kwa mule kitufu. Yabi. Baba babi. Baba angamu na habiti ya. Nakasi katate guno wano kati no sala magezi no gamba eno nidako omubbi yaja na ingira mu nyumba na bamu muswachi we message agule no gaka katika nguteke wano wete zitasola ku kutuka eh uyu kwabaga yabula ngaji nakakata agisubula namu hangana namu kaja gusinganewo nenga gugo gukoze sogo Ngo wabisa. Akasenya. Kima na chukoli achi. Bane, mungu kile tuwa jakene mabega. Tune nitu wagula. Tuwa gulo bana haka sigiri. Tuwa gula ne sigiri. Nitu gulo muswachi. Tugula sukali. Kukovunga. Nitu reta kojievi. Nitu nevi embi. Bwetu wabi teka mwechiro. Mnumunimwe mese ringe chitega. Aja neba o muswachi. Nedagara. Ili senya amanyi vya Kojja. Chitaro nyo, chitaro dara. Emele yoya sigala mutibaji. Emele sete ya jiba. Emele yuna jiri ya mbutu. La mbuna kuna ya jindi. Yanti ya kubude mboko pikazi. Nani kanya kunyo nyaluku. Wanonya angaluku na oleta. One waba kufumbia. Oh ya kufumbia. Okay. Na mkutuwaza tuwaza kuna mkwati deko. Nangiraba dana mkwati deko. Nina kuzimzemba dendu. Ada kwati wana ya kwa kubiyoku. Ya kwana ya wako. Baba nesujuna ngatia kwa eno pano wa PCN na okuleje ogende we yaga wetasitasi wale katazi katozi bikira ku wali eno lutaka ikirindanga nacho tadde yoko kale ndiitwa jango wano okebe wa mabwe buli bwe bane ngendo kubuzo okebe bweddagala bulaya bwe buli wano bunji nyumba okay onyiki dolimi dakati elili muli enkananga bwe wali elili mu otuletele koko wane tulabeko na tuli wakojja eno nyu ha nyumba negenda mukube egenda kugwamu Nyumba egenda kugwa mtuli ku nyumba ya Kojja wano twageza kulaba bantu ya tubeke nyumba jitumuzimbire endala nembere linge ya kaluba muko so wano wetuli wewe wabera ebamu wabere ku Kojja wangala na akauka kaleta endwadde ya mukenenya ko ya tugamba ta chaina silimu awangala na kauka uwo kiraba ne agasiga demo galinga matonto. Ndiye wede unobira ku wikeje. Agako ga brown aga mutelela banga mera gonda banga ga brown ni brown. Sisinzira munange. Ega no gosiga zamu. Ninga gage ko zisa. Omira kame kabuli na. Daga ko kona ali wano wa kamera wa tulabe. Ilaba bulungi bina ko ino mira kikenda li mulimo. Dike chigambo ke. Ne wo bato kutemu uli ali labo wali eri kasino muzika mutuga nyuma ndoza gako atako. Kale tuli wano wakoja tugeza kula bantu mubuza kunega wedde mugasigadde mu matono kubane nesebwe mukaga ga wiki nge nesebwe ni yagwa so bina kuina kujja kuli mulimu no mira lero wamize nende za toga nyisinga kandi bade ku mulusuru kye kinzo kudija singa kojo omisinga makere ndago kumalanga wiki kwante kirungi kiriwo balizo chikosa balizo butafirizi bwanyu abakola bati kusima ntana kubaye bagumu kupunga yeto nya ogambi kademu kogambi otya singo male week nga tomize dagala ne kinzo kudira abakola bati abasima ntana akungu bazi bo bafunye chokola kusima ntana kaze byokola bitono bafunye byokola tuzo nacho kusula mu mpo mukazi watu nandi nanga nacho sula wa mutu wange ngate kwa abasima ntana bebyokola bamazo bifunye ati tebakalubizibwa nnyo kubeto nnyo takagonvu So fa ku machabo gendo bongero ba maze doctor kajolaga. Eh da. Omunya simu ya musomba pastor na joku josabirono. Kaba itelevirandi gundi ba faza gundi na. Kya ko kitambiro kya misa ngolumba burundi jolaga. So bwo roza kwebe byonna nokolori. Nogambe dagala.
yalinoba mukwano gwange asokera dala lwenjira bwetu kunaye maso bwetu yasokera ko mutako oyo nosokomira kwa sababu agambo likimasaidiwa gweliryo sija mtufu chimu kwati mulimwe kaseptu yesi mukoseza singwasi na sina busobozi omugula eba kugamba mufuna wa mukozesa ne banga ne mugenda koko sepu ina aba wamega Kuchu sachi buza kumudua lio kwa samugula hako. Bade nga pa mkuwa buwe? Bade nga pa mkuwa buwe. Kwa kati wali wa mwle itadu wa wafuna mwa buzi Mwantambula. Mwantambula wani watu kama tuwa jataka munga kasente. Ina kuzi nabali kule itereno, tocho ya agenda lichi mwela. Nzenge, haa. Ila wabato geze matu ya umula. Ewe ba manyichi wafa. Nebata babikila. Saidi wa mpozi yolichima. Kwa konjeru? Haa. Seta, kaolo. Kwa hivyo ni wale chalo chiba ita seta, ngobudeko seta wili uwe mkono. Seta wani biafuda. Dwali yao. Tuwa gala kwele keleza Kojja, tuwa gala tujie kutukubuze. Mbele fana netia, because abantu vojibali yu vadenga watido kutukubuza, nengurusi mbele tuke no. Obugavu bunji, nyonyo wana yobugavu bunji, katika kutuke no chiba dechizibu. Nenga jibali abantu pakuroza keyo mpola mpola Kojja, yonza bagamba chiba. Tinano kwa duu mwetangu ni mbira. Soga kambelewa mpola mpola katonda. Nisingo tunanya. Tuna ya namanya. Katapa ngama tichindo. Tukula chinoti. Tukula boti inti. Tukula boti inti kali. Ok. Nse sonko Muhammadi nyongedo kujukiza ntukula airport pick up. Stambula nafe. Namba ya simu. 807-06-79-47-29. Nze mwenyewe ja kunsanga okusawe ntebe singo bango zeno bookinga nga nkulinze nyonyegendo okukagwa nga mantuka sawa nya ne kitundu zigendo okuwera satu something nga wendi nga ndi awo mpominga nga nkulinze nya nga tambula straight paka jobero ogenda airport pickups mtambule nafe mutambula nafe obanga tuyambye ko okuteeka mu mafuta ga kulembozi zifanagana ko nga zino rensonga obanga donatinze indirectly tuina ka afuta ketufisa Nekatu yamba kubanga tutambula tukutuka kubanafe ya beta gonyumi mbozi zifanaga na konga zino. Nyongeru kujukiza ntijoli yu nango ine mboze bembe la mwaita nko nako tukutuki lile. Neobo liweru wa Gwanga, neobo limu kudungwa we Dubai, neobo limu Chiyumba. Tunyumize hugame mpita mumbele nyigiri ziweri weti. Aba mumu inobo kutipo mwako yesusa okulaba anga embele tambula bulungi mbiyumba jemuli. Mujie mutu sharinge konafe. Tuchikola mngeri ya mirundi ebiri. Tusobola kuchikola. Nga tulaze face yo era mu mbeera yemu n'erinnya lyo ne tunyumiza ku bantu ne bategeera bitambula bitya oba tusobola okukikola nga tetulaze face yo wadde erinnya lyo neno oba nga tufuna message yeno ebeera ng'etuuka ku bantu wedhe emboozi nnungi oba mbi yonna tugikola Sonko Muhammad munabo ntuukiridde enamba eya WhatsApp yeyo gyembawa eri 0706-79-47-29 tujja pa ntambula naffe fenna bulungi nnyo dala. Tutugenda sukawu lunako olwaleero Kojja tugambye agendako mu ino gendako mu garage. Tumulekere yuko ka transport ndo za katinti ni kanamu yambako. Abelinga solo gendako mu garage. Tuina bawala abali bampa ya kasente okujjo kulaba. Nenge embeera nzibu ngo okujje ne nkuba ebisote motoko okutubira teina wiita kutambula. Paka yetu gambye katutuuka ko wanu. Saba katunda tusobozi zipenga tukumone emindu emiratu belinga tukuchalira ko kwate. Once again, what work a center can Kojja? Chemanika yinzo kuya and bakoko. Kako. So, a cassette at Yakuya and Bacon was out of Ambremo Geneca or Mugala. Yeah, yeah. That was me on Monday. Unumane izano kutatu kaongeze kwa mgaraji. Iya, tuwa gara Kojja tukomenga ungo vula mwe ulingo chabu tambu. Zia ingo tuwa kubigambo vive vantu viva uome daba mwa basinga. Evi obu kaba? Evi gambo. Hata vya ukabi.
kali tulekede yakalozo kujja kirozo kitya ekirozo chonna kati fetuli bavubu kamanyi tuyaina manji osanga uwabeli amujana agafe buli nsole yajja olyo solo jikubavu binyo kati ne experience yenze tuganda bane bavubu kamukolebwe muti awula mulingo awula malala koko chali manji ngula muni weka muli owula mulingo yagala nnyo nga malala ga chali manji condom Oga sikategedde bulungi ogambye otya nga malala ga chali manji buliya nga malala ga chali nga wamanyi oliro ina manji gomvubu kali nakapira kajinza kukoleza kutasa uyo ye mulenzi wakabwa mulenzi no muwala ne leno bwabo wala upira je buli obwa bala upira kunza kazi jezili nsi zirabanga kukati waluwo omwana yali gobulaga jabu wale zirabiye ko bulaga jabu bulaga jabu bwe gobaggo baye kali kumwa abagalo chimanya chije buli gwe kubanu katika jiwa no kasazi no werengo nunya bupira baba kazi werenga to bufundi Marwali ya mwevuli, kondo msa basa. Simanyu marwali wa uja wapuna, pwase kupila advertisement. Kati anti tubuje wa, kubabu wabu ogede, kwa manje vuli. Madu kati siso vila anti mwevuli. Tuinza busa anga. Madu uka. Sure. Iya. Yeah. Nonya nonya ko enjo. Tulave. Kati oyo, kagene kulisachi, yenga iye. Ajia tuziriza utis. Tiana, wadu bafu nye mwetu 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 Mugambira ali wale badda asembera na wano kumpi no mugamba bulingi nyo na ulia. Na ulia kuji meka tutulanga kupya abakazi. Weta bulabanga ko. Wali nego kujja gwali obulabye ko. Yangi chenge jogedde ko ati kugati nda silimu mukani chikana nda samu kebiranga mulina. Okolwa silimu. Kebiranga mu yo muina yo mukebiranga muina. Neka kila kwa mukazi wali okalabye ko byaddala. Bakambala bati. Arangi ni mukazi nzi. Mwema ngeji wabula bako. Kacho gambo mukazi yeta manjika wa masaji ngeji baka ambala. Mneka lisuruka njiyo. Kati, chumanyika chumanyika jula neku kamera. Kwa itali kakulu ya buno njeza. Edese center azizenja ulo. Mbo kliniki. Mbogeze kubuza upida. Kwa tunakoma uko jaja tunyo njiro upida wabakazi. Babutia babukozi sabatia. By the way, oso tuletera yoko mudwali runa bogenze no katereka tunadda ona atise ekyo tuli kisasulira otulage bulazi kabakatia kale tukoleke do muli mugu ogenda we busabe yoko oba bibi busatu butano obere nabo oba yetana bunji omwana onamwa ko no muwala kale nze sonko Muhammad na sinzide wano tuli kuchalo katente twatuzo kubuza ko kokojja onako olwa lero tuinzo butasuka unakora tukia kubanga tongeto koma programs za fendala na ye to silika ngo ine chikunyiga to silika ngo ine emboze yo kunyumya to silika ngo inacho inzo kutugamba jantu sharinge nawe emboze yo ayitu bengo bulambu sobolo kutambula baberenga tebo yongera mu masinzo sonko Muhammad Edgar Wycliffe Sali aliko kamera airport pickups ya kongera kuchiba jukiza inamba ya simu 0706 79 47 29 Ziro msambu, ziro mkaga, sambu mwenda, anamu msambu, abili mwenda. Wanaba kwa sisi nambe yu, jabo yu gira nangi mterevu. Tuverenga te tukutambuzo kuwa kuchisawe, ntewe, pakae, wakae, wamo kumuliangu. Zesonko Muhammad. Tukomeo wano, kabanga noka tambu lididaka, wedako. Nyumba ya Kojja. Wetu zimbe nyumba eno, bange li isema bega. Ni nyumba ya gano okuggwa bannange. Muzigo nogulio, guru mwecho. Kumuliangu gumu, edini salimu, bweti. Kumi kukumi, nyumba ya gano kugwa. Na ine chiroze chizimbe nyumba ya mangu mangu. Baya takange, tujizimbe, tujisirike. Kojja ave wali hiyo, tuwabalaze mkusoka. Ajavele mnyumba eno. Nene wabawa mne bangamba, wachi wali wadoda mnyumba yo mzigo gumu. Manya wachi wakole nyumba yetaka. Kwa ya dakantunga karuni, akali standard, tutandika ko. Tuyuwa wano msenyu, tuyuwa buroka, uyo seminti. Ntuga tunatutandise, kumna tuyamba ke nyumba negu, nyumba neremera wano. Kojja sembera koko wano kati ninyo abantu bayinzoloza neyo geza ndi wantu walala nyo si nawe kunyumba yo ne nyumba banaye yalemera abantu batulide nokujjo kubuza Kojja ngembera yebya senda abantu bavu Kojja enyumba ekyatulemedde wano mukwano mwanja kulema kwa liyo kati mutulo kuanta nga wagama mtu abantu badde mu mbera ya bwavu kuza bana mu masomero adala abusana mutu batujikwalide ko Nekinevera buwebito, mabisha haka rubiemu. Nene ndabe mkuba kati ejikosa. Mkuba ejikosa. Mkuba ejikosa ezise.
nkube ya maze tonya tonya ko bloka ndaba zigenze zigonda gonderera mukoka side ya aba guwe mukoka ajanga munji munji yeta jenu nyumba akwatu chinabi kuna naje okwen nkuba nyingi nyo abantu bagambe bongero tuyamba edobeze kaso basaba bali mulire kuva ku side iyo basola banga abantu yamba ko toba tusoloba ko wetutuka ngoyi nyuri embere jo ya at least embere chuke moje side yenu. Nakwa no tupanga tunye tunye settinga zigula matsibogula ama meeting na mabati. Tukiteka ko tujongera ko. Ka tuli ni maliza nga sikoze echi. Ngeri mvudde oni atendi mu bana bwe buzibu. Atembana. Nke. Nejo limu nyinyi na yegenda. Joli mwenyini eri egenda amazi gaita mu manji ekisenge kinyukiridde tulabe nga kigenda gobudde bwonna tekikubira omukweli mwatekateka yamukwa kati kyo ndi kupi ne ekijja we mami vudde ngaziika tema nachi kole babaziika we kuli nataka nyine kutuyimiridde eeka wali wagundi tubuga kati gwa toli mugumu bugumuga mbali kumpi ne eki ne ekijja yagala bakuzike buzisi wanji Kojja abu yambi kuntaasa eri mve eyo mu mwana aitu watandika kuwa neno ready. So tuwetagayo block endala tuwetaga oluji. Atali mu mwana ne ushwa anti wa dentist ya dwa na nyumba nembe njampi ya yisa mu. So tuwetagayo ko block omusenyu, seminti, oluji, edinisa, amabati, emiteji sereka waguru. Tulabinga te mu nyumba ene inzo kubanga gwa singa tulisubude tufuna yoko na amabati, twinzo olobate nga tumaliriza ennyumba eno bulungi nnyo ddala. Sibanyi tuinzo batawe nyo na bingi byakwogera nenge nyumbe ne bwemujiraba muzigo gumu ne gwale mera wano twagutandika ne bagudu talent family abantu bafa abatulaba buli omujaba sinze special abantu abakolere bweru wegwanga nabali wana abayina bi ba contributinga ne tagatise nyumbe nabeko wetuka otugamba yuka Kojja bitono bituyine byokwogera kuba twogedde bingi especially ku kyennyumba yenu. Ayesa kukubiriza abantu babe banyambye kunkwatira ku. Ngamba bagamba lugama muganda wolekero omulema omuntu sizanga ddala. Muntu abantu buse eri ndi bubi. So jja kuba nesanyu nga kayumba kabedde ngo yingidde wa. Okay, wolekero omulema omuntu sejalaga. Bigambo bya Kojja tena byo nga bituufu ddala. Kale tetugenda sukawo leero nze Sonko Muhammad. For airport pick ups nyongero bajukize. Manyi bulo tambula nafo banga donate nze. Indirectly ndiyo tambula fena tuina kasente ketufisa aka tuyamba kulaba anti tusobola kubanga tuka eri omuntu wa bulijjo aine tubeeranga ate tusobola kubanga tubakolera emboze zifanagana ko nga zino edigawe kilifusali yali ku kamera na ku olwaleero tujja kubanga tongere koma program za fendala ne tambula naffe namba esimu eri 0706794729 kudiramu 0706794729 jaba utambule naffe bulungi nnyo nnyini ddala. Tofa kisiri oyina embeera gy'oyitamu etawoomesa nakabululu tukooneko tulaba tusobola okunyumyamuuka emboozi eyo fenna tubeeko abantu abayinza okubanga batuwa ku magezi ag'enjawulo ate obulamu butambule bungi nnyo nnyini ddala ku lwa Katonda n'ensi yange. Saasajja Kabaka wa Buganda awangaale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwene Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yiteeza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune. Ate era naawe ateekateeka ogende ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka mpaka ku kisaawe. Kati nno mwanattu tuddemu okumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu 0709 9794 oba 0708 295 155.